Zewa so Emmanuel, mjewa leje mukola. Tuliku lifestyle kubanga tuliziganya mwini mutia. Mwiba linyaka deke muwayo. Okutugo velida. No kusubscribe. Nga matumede kone maguzi yako. Ok, nina Rose Construction zikuzido msavu. Mnena mnena chenena mnyansa. Mwem chenena mutano. Njagala direct and clear. Tutaandikide straight. Kunsonga ze Makerere. Board ye Makerere nge. Kule mbida mvice chancellor Banabas Nawangwa. Onaku lwalero launchinze campaign eyokulabika nti bazaawo ekizimbe ekyagya omuliro ekizimbe kiri mu kimanyi ekimanyikiddwa nga the Ivory Tower ekizimbe ekyo ekyakiraga kabonero oba simbo eya Makerere University ekizimbe kino kyajjanga enaku z'emyezi 20 newankubadde ebyakibirako okujja tebinnaba kubeera clearly portrayed tetunaba nnyo kubiraba era tebannaba kujwaga bulungi ne polisi ekyakola okunoonyereza naye nga kyakwata akaliro ne kijja olunaku lwaleero Makerere board yonna basobodde okuba nga bavaawo ne program eya donations ne funding nga basaba be bayita ba alumni alumni ye muntu yasomerako ku kifo kale be bayite ba OB oba ba OG aba Makerere mwenna buli amanyi nti wasomerako e Makerere twakigasegasenga Makerere yakasomesa abaana bali 300,000 buchange bawo 300,000 wegali awo so nga basaba mu abantu 300,000 abayiseko mu Makerere abasomerayo kati abazadde abaagaliza Makerere birungi abasubira okusomerayo mu kwataganira wamu ne Makerere University buli omu asonde kyalina Makerere solo kwange efuna akasente ate akaddamu okuzimba ekitiibwa kyayo ekya Ivory Tower. Nyo chituwa kuu nga mwina. Muzo kwa nga msuandila kumakere senti. Sende za suze la sokufuna. Nukuta kati wafuna program yoku sara oba sonde. Wale chitongole chima nyingidwa nga Mastercard Foundation. Mastercard inesangibwa Canada. Ni wale Uganda inao branch. Ni wale nyo kumitu yoku somisa hawa na primary education ye. Wajiteka mnyaka senti. Baka kute $1,000,000. Akazeika dola kamu. Mwebu mbinga busatu. Mwebu kandenga lusangu. Ni babu wa aba Makerere $1,000,000 jibabadeyo. To make sure ati Makerere edamu okurigaininga kitiibwa kyayo nga bwe yali ate kitu kino nga kitambula oba kitegera. So bataddewo accounts mu Stanbic Bank ndowooza dollar account ne shillings account. So aba dollar abali ebuli mu njuku eta dollar then atafa bali ku ground tujja kuwaayo shillings. So lira kyolina ngoyise yita sente ku account zaabwe ezo zibataddewo. Account uweya kala kujimanya agenda ku website ya Makerere oba ku Facebook page zaabwe oja bisanga ebyo naba bitadimu owaguza munda asomere Makerere akuwulira account kosolo okuteeka kasente akanayambako mukuzaawo ekitiibwa kya Makerere University.